Uganda lifestyle kutusinzira amanya gange nze wasoma tulebele nyo okubanga mtu goberera muli mutya mwinaje mubere eyo nsubira mimi nasali nasifuza ku bantu anayanziza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mwebale kubanga mugoberera encha ne nkulu okay na buli mtu beerawo nimbanga namwe mubeerawo babeerawo nga buli jo as usual oli bulungi alhamdulillah ndi sinata kuyina kakati ate naku zino bafunyemu nakamulimu iba bagenda gema covid okuba luwa abatandisa obuyibungesa eddagala likafuabaveeko ne bagenda mugema nyina ekyo tyatera okugamba abantu bwoli woza embuulira nokasi yalinga sika sharing lwaki kubanga oba obunyisa enjiri enkyamu okitegera oli agamba bambi ema sharinga sharinga nombuuza sharinga ki tewaliyo gavumenti emeritoveyo ati nkudira nga jitugene no katono nyo teriyo government teyagala abantu bayo musembe twali atufuga moga maratu wagala tasobola kufuga gwanga lino nga tuli semu kera bugezi kumanya je bana Uganda balimu omulekere nsi yenga bweri tiye yaja jiduka si kasteri beba singo twagala obola bala kwa bibatu sa mchi si si yes kale tunye songaza odongoto omanyama uli abinga ko boyino gakola chi gabi kaniga vao mugerera bageme covid kasatandika abagala si kyabuwaza mugerera bageme mwenda kati odongo to kutigyo tandikira ko yali mu parliament bisanja bisatu ne bakubaka lo wave effect yeno yagana kwe ekwenyiga munnu ku mwambulera ate yasimatuka teyadda yali walu yalu wa ko makechi na muja kalo binyo amaze miaka 15 mu parliament lageno bali damu ko mtu amaze miaka 10 mu parliament aba nobuumbi unane kitumbu taba nobuumbi unane kitumbu awula abafunye kyentegeza abafunye obuumbi unane kitumbu muno mukampolo manyiya otumeka basokole bya 10 ndo bafuna obuumbi unane kitumbu aba tonanyi ne ndo zotegede ndi babagaka 4 billions omwa ko bwaka we otumanyi tasuja parliament bumweza akolera bulina akolera kadega kwa kadega kwa kadega miezi meko kasonda ndoka saving wise kale no tonjuza ko andre ndanjogera bogezi mbuza bubuza asinjye bora bufuna sente woje tegezo kwanga bulikana ku million yogenda wali ku account yo 1m ngade kuri nguzi je balide omukuru ni sobo yake emwela likirivu nyo tama nyingere yake na kuitambula mbo aseno tasabanga ko mulimu tano nyango ko mulimu obulamu bona bade mu parliament joli ya jaji yawe kati ya gamwela likirivu pressures mukubo bale ba mbakalo yajingira mu miaka 18 yajingira muto chechikuru cha byonna kubanga abanze 15 mu parliament siya kasanda zoke miaka 4 mweta kitegeza abili mweta nalava mukusoba na ingira parliament kakati njaga tuve lwacho msajjo mukuru ono ku miaka ja amaze mu parliament bisanja bisatu acha tuleka nda mutaina muni kisoboka ate nnyo lwachi atera siye yika nabalala je bali bakuba bayizo kuba tibavudde yokola ki kuogera kulaja na olaba bakuba minister nga Vincent bamulanga kisempija na julira na akola binu nayogera binu nayogera binene lwachi fo chachi chaba minister chaba member parliament jamaze banga na ye amazimbe ufuzi banga ku ife byenja na ye awulira chakola ki achayagala kati olusi techiba kuchabwavu bokka olusi bakabira nebifo kubanga ebifo ebirimu ebyenja olwe bafunira mu okwisa we nago bafunira mu diwe zenja olwe babikoze so kutuka je baagala yes. Kati olusi wabajidwa ko freedom way kubambe ba parliament ina passport enja olwe kuiyo emyofu watch it again tubaye na passport enja olwe kuiyo chegeza kina mujibu wako olwa mabagenda kakati eyo kacho kacho solo ku meeting awaba dina diuze za kolere bwe kitegeza sija mweza gisoluso kumala okubanga kunonya visa kunonya visa kusasula sente zenja lwa atakole ebintu bya bisi ko government olusi te chiba kubanti oba mulimo oba na ne bakolera we bintu bingi nyo okay bakola ki babera mu ekyo kubiri ndi ema abantu abasinga ekintu waba nacho tamaya vali yacho paka nga chikoze eki kigenze na chimuvudde ko chimuva ko na government ikigeza kintu kimanira kichwa ndi chamugaso balinga mu abakuwana ndika ngena maso kakati oli aso kubira mu kifete cha member parliament ngachira bange cha bulijjo hii member of parliament abaze go etano jisoka nachira bange kisoboka na male etano jo kubiri nga tansi lunch chiri usual olaba ne ba speaker Rebecca Kadaga emyaka jamaze mu parliament okay acha yagala okubira member wachi
wa parliament tananyuka tanayagala president Museveni yadde omukulembeze gwe miyaka 3 mweji mweta achayagala okubera omukulembeze wachi ogwangu tananyuka tanayagala kakati tosubira nti dongo to ku miyaka 10 njanze mu parliament tulo abadde agenze nyo obwo kubanga achayagala okubera mu parliament icho manyiti joko mukufuna ne desires ne yana chi atugamenti yera likirido obulamu bwa common man fe wetubera mu bwabulijjo chekiri chegambe nti nizo kugate yera likiride nti obachi ne bintu ebi bitono tuno member of parliament awewe motoka enjawo millions ebisatu zibeerawo sigama nti jagenda okusubwa kubaso okubanga soje tu sako okay aina passport enjawo kuya ema obujjanjabi aina medical insurance aina ebintu ebyenjawulo aina obunyizo obwenjawulo buli kasero okubeera ngaasiba ne president kakati the fact that nti kati obulamu bwe bwabadde butambula bwe butyo emwe bwe badde owangalira mabaala mu disco muziroji bwe bukyenkya n'ofuna akazigo n'okatula mu booti oyinza okuwulira ng'obulamu bukendedde oyinza okuwulira nga tokyawera oyinza okuwulira nga olwala n'okulwala obulwadde bwennyini n'owulira ng'owulira olwala n'owulira wulira nga tokyaterera kati embeera gyabadde mu myaka 15 awulira nga emuvuddeko kyovola nti n'abamu kati basaani bali mu kwennyamira beebuuze nga gyebagenda okutandikamu obulamu nga tebali mu ki mu paalamenti kubanga babadde baluddeyo okintu buli w'okirwamu okimanyira be bafuuka bajjajja mikwano gyo bataata basinga ofuuka kitundu nekifuuka kitundu ku ggwe kakati agogo n'amaziga g'olaba kati ono omu ku kikumi njogedde kugeza namba omu ku kikumi abavuddeyo okukola ki okweyogerako n'okulaga abalala kibayitamu kati ono kifaananyi kyabali nti bonna bonna be bagenda okuyitamu ono abyogedde nga wagenda okubeera ng'obulamu tabutegeera baitha baba abantu balina life yaabwe abantu bamutabukidde nnyo nti ema oba manyira okusipendinga obukadde butaano olunaku webukyenkyanga olina buna osattira kubanga jjukira nti oba olina okutema ku ki budget ku expenses oyina okutema ku budget kakati abantu abo si oba spendinga sente buli lunaku zakwesa olunaku z'otamayimuweena waliwo olinga mutufu yeesigamyeko ko ku musaala gwakola ki neddiiru zaakuba mu paalamenti kakati bwe bujja nga zigenda kwetoolako ayinza okufunamu okwekenaga naye ebyenfuna yange bigenda kukola ki kwatibwamu kakati ekyogaa nti talina mulimu kituufu tagendagenda kusaba mulimu so nga tayinza okuba emyaka gyalina gikyakola ki oyo tetwali tumusuubira okubanga alina okubanga yatandikawo factory ez'enjawulo kisobola okuba amaduuka ebizimbe n'ebirala kisobola okuba ng'alina ebitono tule bigenda okukola ki okumuwa ssente kuba ema ffenna tukola emirimu egy'enjawulo ne gye tukolera osobola okuba nga tugeze ofuna 80,000 oba meka 5 ngereza ku average ya bali na Uganda gye bafunira ku ssente sijageza kubali wameba parliament ofuna 80,000 oba 8 oba ogenda kufunayo kangambe akaduuka ako mwokola ki mwoteeka ssente ezo omanyi kajja kuwanga ate emitwalo emeka ebiri buli lunaku kakati ekinaana kino ova ku mulimu gw'ekinaana togenda kutunula kaduuka kali kuwa mitwalo emeka kigezo oba olina ate okugaziya obwongo tivudde ku kinaananyi ate nyina okufuna weefuna enkambo tusuubira okulaba odomonto ng'ayingidde ministry emu ku ministries eziri wano kisoboka olw'ensonga nti waba alina obuyigirize bwe nga alina kyebayita obumanyirivu mulimu ogumu oba omulala of course aba akwalifying okugenda mu kyonna kyaba ayagala okubaawo nga wabanga alina ebisaanyizo agenda n'akikola so ndowooza nti oluusi okuba nti kiri ekitiibwa kivuddewo aye tekikufuula kuba nti olina ky'osobola kkola waliwo abantu abamu nga bakolera mirimu gyabwe bakeniru chamuzi bali ebyobufuzi babirimu mpeeramenti baaliyo naye kati bali mbyabo obaokiraba nti oluusi nga bwe tugamba nti tomanya nsi gye iraga abantu bangi nnyo weevu eno yabakanze badde tebasuubira nti bagenda kukola ki kuvaayo kakati tokkiriza weevu eno naawe kufula ate kyenyinyaze oba kitagasa weba yazze kyazze then olina okutambula olina okweyongerayo kubanga nga wegai nti ono yayogeredde bali bangi bali oba pulaani kati nzizaako ki abalina amasomero bagenda kudda mu masomero gaabwe abalina nyumba za pangisa estates bagenda kuddeeyo abagenda abalina emirimu esupermarkets n'ebirala bagenda kuddeeyo buli omu mu kapasiti gye yagezaako okwetegekera yagenda okuddamu kakati odongooto waba teyeetegekera kyemanyi bagamba manyi bagamba nti empologoma tekogganga kamyu kuba newekogeetera esigala nnene kati ku kamyu nti era member of parliament asigala
yaliko member of parliament. Ne mbeera ate we mukyukire nnyo. Ate ye muyisa bubi nnyo. Emma waba obadde ngaofuna 200,000 n'odda ku 200,000. Abadde afuna 200,000 n'adda ku 10,000 ate yaba mbulati. Kuba ye mbeera aba yagikola ki? Yagimanya. Naye gwe okudda ate olabira ddala nga obulamu bw'oli mu bulala nnyo. Kakati ye mbeera bannaffe gye bayitamu. Naye kino tekibayinula oba tekitegeeza nti bagenda kufa. Baina sente. Sente baina zikwata bulungi kati na kumanya. Actually waliwo ekintu kyolina okukkiriza. Emma womanya nti mbadde nfuna 70,000 kati nfuna ako. Kkiriza nti kakati ndi level ya meka. Woba obadde onywa chai wa 15,000 ku makya. Manya nti kakati nina kunywa 10,000 meka. Ensonga lazitunyonde bulungi kiba kyakuga kya maanyi nti ne wobeera wate waba wamwe. Odongo otajja kugira atuleka mubere bulungi.